aweleza kopi. Akachiko kanema kete kateko kulonda mkampala katabuda bakulembeze Lord Mayor na alangirira. Ntaddayo kusisenka na Dr. Kankwa Sabalirega akulira kitongole cha nema. Mwikende itandiko olwenkya okufana butanya gwa kachika kotino katuza. Irani munga batajituza fuluna wele roloku satu nga tani nalagalu na kuruwa wade kuruoku satu nga tusituka nga tudayo kuru ebigambo bijja kuba bidala. Binuru kwa gabi ogele demuluchiko lutude kawala omubadde abantu abasuliro kumenyebwa. Uwanuru kwa gaba vonu lideteka ya NEMA area National Environment Audit Act 2022 diagama nti NEMA evunanyizi wako kulamba no kutunulira entobazi ezazi mbibuamo nesta cha sobola kuzimbuamo kubanga tewali kachiko. Ukamulamba gutu daba antu bonane gama nti mulimuchi mulutobazi akati netugamba fete tulina tabu akachiko kano kekarino mulimogo kola demarcation. Ebe wichimu wako langa temuise mkachiko. Biba biiruweru wa mateka. So wichimu wako teka uka na kachiko netukanya. Tuja kuda kuground tukole demarcations. Tulabe watufu. Agamanti mumateka NEMA nga tena menya. Elino kusoko kuteka waka chiko. Akatula kaba kulembeze. Okulia abaka ba parlamenti bonna ba meya batano. Sakona ye wa mukaga. Sakona abaka ba president ya batunuli la entobaze. Ngabwa nyonyola. Ngatona bakola chikwe kweto chonamu area yonamu district yonna. Malo kuteka huo akachiko, akanema, akadistrict. Akachika hako, nga kateka, section ya yabili mumu nana, yabili mumu samfu. Kagamant, every district shall establish a district environment and natural resources committee, which shall comprise of the following. Number one, the district chairperson. Abatuze basanyukide okutaputa kuno Lord Mayor kwakoze mukogera kwabo abatuze bategezeza nga abanema bwe bataba wabudde atenga abamu kubbo basoka niteeka lya NEMA okubeerawo. Tulina obusuulu obwalukumulwenda anamukaaga anamusanvu buli mu kiwandiiko kino gamba nti etteeka lye mwakola mu 95 linaagobawo fa abansanvu mu 5 ne be nasangawo. Bano baagala n'ekitongole ekya NEMA nakyo kisooke kubaliyirira nga tebannabasendawo. NEMA ekkirize ejje wansi ewulirize abantu ereme kunyiga abantu ereme kugyawo bantu nga bwe badde gy'ekikola nemanya nti wano waliwo ebyana n'abaana nereka senti nayo nereka nakivubwe bye tubiganye. Baba kulembeza okubadde omubaka wa Rubaga North Kawalia Abubeka Neza Kimaula Mberaze basabye abatuuze okubeera obumu. Tolooza nti buli woli amba n'olukwe oba oleese ebizibu akalembereza ke tuyina kuba nti tubadde buki tweya tulina okukoleraki awamu kyetusaba abantu baffe abali abawangalya mu bitundu ebyo balina okusasulwa. Shamshad Naluja yakusakidde eggulire lino ku Rubkedde TV. Housing structures.